Wiki ewedde, omukulembeze w'eggwanga yoweri Kaguta Museveni yatadde omukono ku tteeka erirungamya enkozesa y'omutimbagano erya Computer Misuse Amendment Act 2022. Amaloboozi ag'enjawulo gazze gavaayo okwemulugunya ku tteeka lino nti lirinnyirira eddembe ly'okweyogerera. Obumu ku buwaayiro obwasikudde emmeme y'abakozesa omutimbagano kuliko okuwera okusaasaanya oba okukozesa ebikwata ku muntu nga tolina lukusa okuva gy'ali. Okuwera amawulire kubana nga tofunye lukusa okuva eri bazadde baabwe oba ababalabirira. Okuwera okusaasaanya oba okusindika obubaka obusiga obukyayi, engo oba obulimba, ng'era ebimu ku bibonerezo eri ababasingisiddwa omusango guno mulimu okuwera obakolera mu ofiisi ya gavumenti oba okwesimbawo okumala emyaka 10. Waliwo n'okusibwa emyaka 10 oba okusasula obukadde 15 oba ebibonerezo byombi. Kati olwaleero, abantu 13 beesowoddeyo ne beekubira enduulu mu kkooti etaputa amateeka nga bawakanya etteeka lino, ng'era bawabidde Ssaabawoleza wa gavumenti ng'ono alina okudda mu kwemulugunya kuno mu nnaku 7. Twagenze okwekebejja nga obuwayiro bwonna obusinga mu tteeka eryo bwonna nga bufu nga tebusaanidde mu ddembe ly'obuntu. Omukulaakulanira eddembe y'obuntu eri mu constitution tebusaanyidde kusigala nga buyimiridde. Munnamateeka Peter Alinaitwe anokoddeyo naddala akawayiro akawera okusaasaanya oba okukozesa ebikwata ku muntu nga tolina lukusa okuva gy'ali. Agamba nti kino kyolekedde okuzibugaza omulimu gwa bannamawulire. Abakola media houses, abalina TV, abalina digitalk nga bano aba Alternative Digitalk oba obalemesa kukola mirimu gyabwe. Era n'abamawulire oba obalemesa emirimu gyabwe kubanga tewali ngeri gye munnamawulire agenda okukola nga takubye ebifaananyi, nga tawandiise, nga tashiyalinze stories. Nefe tubasaba atagala muwandiikako agenda alonda ebibaata, teri muntu alina budde bwakuwandiika oba kuba kifaananyi kya mulunzi wa mbaata oba muyizi. Naye obanga oli mu gavumenti, ng'oli mu kitongole, oli mu mulimu gwa gavumenti, tujja kuwandiikako. Tubuuzizza Alinaitwe ekiyinza okutuukawo singa etteeka lino terisazibwamu. Abantu bwe boogera kiyambako okutaayiza biki ebibi ebigenda mu maaso ebikolebwa, naye abantu bwe baziyiza nti tebalina kubyogerako kiba kitegeeza oba otegeka bwanakyemale. Etteeka libanga erigamba bw'olaba omubbi tokuba nduulu, sooka mubuuze wama mubbi nkukubira enduulu oba sikubira nduulu. Etteeka teritegeeza. Okusinziira ku bawaabi, etteeka lino teryetaagisa naddala mu kiseera nga waliwo amateeka amalala agakwata ku nsonga y'emu. Waliwo etteeka lya data protection nalyo weriri era likola. So tewali lwaki tulaba bwetaavu ate obwetaagisa nti oleete endongoleza ate ziremu bino ebirumira ebigenda okugyawo eddembe ly'abantu. Etteeka lino lyaleetebwa omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko ne lyesibwa Paalamenti nga 8 September 2022. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.